Sewa Mr. Kijambu, obera bukoma nsimbi mu tawuni, oyina emyaka 66. Ofubye nnyo okubuzaabuza sisita waffe, ali mu siniya 4. Omututa mu ziroji ez'enjawulo, omugulidde essimu. Kimanyi vidiyo eno egenda kutuukako mu bitiibwa, bawalabo mbalaba ku TikTok bagikusindikire, bagikulage. Ntwala omukisa kuno bategeeza oba okutegeeza. Timuwala omuto Rose. Nampangira da brother wangi. Amazeyo wiki namba. Amazeyo wiki namba wa brother wange. Atali lubuto lwa myezi ebiri. Mugeza ne mulujjamu. Nawe njagala okawulire. Kadama TV kojamate oyo mulide. Agamba nti no waliwo omwami. Gwe bayita Kijambu omwami ono kigambibwa wa myaka 66 asobodde okubeera nga 66 abeera bukoma nsimbi sente weeziri ayina omuwala wa siniya 4 gw'abuzaabuza ensonga eno bwe twagitadde ku Facebook yaffe abakadama baavuddeyo Niba commenting kwa tujaga abakadama kwa basingako obungi nitubeeramu n'abantu ba bulijjo kai tugambe abantu bavuddeyo buli omu na commenting ku video eno. Muzimu ku comments ezaba abantu ze basinze okwagala ne ze baayogeddeko mwe muli eyagambye nti omwami ono Kijambu omuwala yavuddeyo n'agamba nti omwami ono Kijambu amumanyi bulungi. N'agamba nti yali amukwanako omuwala oyo yabadde Sauda Namata yagambye nti omwami ono Kijambu amumanyi bulungi abeera bukoma nsimbi omwami ayinawo ku kasente era baali mu mukwano naye n'avaawo n'agenda e Saudi Arabia bwe yawulidde erinnya lino n'avaayo n'akomentinga nti omwami oyo tayisa sikaati Mwami Kijambu tayisa sikaati. Na ne mubeeramu in fact ebiwayi byabadde bibiri. Mulimu abantu abaabadde bawagira Mwami Kijambu. Ne mbeeramu abantu abaabadde tebamuwagira. Ze zino point ze baayogedde. Tugenda kutunuulirako ku side zombi. Uganda wetuuse ennaku zino. Abawala abato okwagala abasajja abakulu. Tekikyakola makulu. Oba tekikyakola mawulire wano oyinza okuwulaba ng'ekyamaanyi naye omwana kasita asukka emyaka 18 ennaku zino tekikyakola mawulire nti omusajja omukulu ayagadde omwana omuto lwa nsonga abaana abato bennyini nabo beetega ng'olulimi olulwo beetega ku basajja bano ne babeetega ate omusajja gye buva ne gye budda kasita omuwala abeera nga wadde amusingako emyaka naye nga si mwana muto nti ali bio 18 nabo babeeyunira tewali atayagala bato nabo babeeyunira naye ate babeeyunira mu kubeeyunira mulimu abasajja ab'enjawulo oba ba mirundi ng'ebiri mulimu omusajja ng'agenda kumwagala amuwase naye agamba njagala omuwala nga muto muwase ne mbeeramu ate n'abasajja abagamba nze nkozesa bukozesa bwana bato nini n'omukazi wange advice yange yali badde nti ne bw'obeera ng'oli muwala muto n'ofumbirwa oba n'obeera n'omusajja omufumbo tomuleetaku kajanja kamukyawisa mukazi we mukulu kuba mulimu omusajja nga mukazi we ddala omukulu amwagala nnyo nga gwe abeerawo nga njagamba nga saidish naye ng'oba saidish wo oyina okubeera nga ate tovuma mukulu nga woogeza n'ovumira omukulu ate ono ayinza okukyawa naye nga ati bw'obeera ng'ono omukulu tomwogerako ng'olina bibyo bw'obeera ne mwami Kijambu obeera ku bibyo nga gwe ne Kijambu oyinza okwesanga omukwano gugenda maaso naye oluusi abaana bagenda ne babeera nga buli bw'abeera ne bbaawe n'abeera mu kikolo eky'omukwano n'amugamba tompaana nnyo ky'ogamba nze nsinga mukazi wo ebintu ng'ebyo mwogera mu mukwano munaye tebibeera tebinyuma obeera oli oyina engeri gy'omukyusa timing
gwe bobeera n'omusajja beera naye, oba bobeera n'omukazi beera naye, yogera bibakwatako, todiskasinga birala. Ate era buli bobeera n'omusajja ng'alina omukazi, najjeewuwo era advise y'abawala, najjeewuwo n'atandika okunyumiza ebikwata ku mukazi we owaka, banya oyo kisajjasajja. Tewali musajja yina ategeera aviira ate n'adda kunyumiza ku mukazi we owaka. Kitegeeza wanyumiza ku mukazi wo owaka ddala nga mukazi we, ate olwo ggwe anaakola atya? So abakazi w'abawala mwegendereze, omusajja yina anyumya ku mukazi we, manya byabeera kisajjasajja. Era naye ajja kukola ekintu kyekimu, ne bwogamba nti omufumbiddwa olaba anaafunayo omulala, era naye ajja kubeera ng'akunyumyako. Naye advise esinga bw'obeeranga n'omusajja n'omanya nti mukwanyi musajja omufumba, kuba bino weebiri mulimu ebintu kakati bye tulina okubeera nga tulaba nti sinomo, nti si mawulire, mulimu ekintu ky'olaba nti ekyo bwe kiri, naye bwe kibeera bwe kiri tukikoledde tutya okubeera nga at least kibeera ku nnomo. Nga bwe nabagamba bino ebyabakadaama abakadaama babonyebonye kadaama abadde bwati, ebyo ebintu weebiri tulina kusala magezi gatya, tubadde tutya bawalabu tubeere nga tubikendeeza obubona obutabeerawo ddala. Nze tusobola gamba nti tetugenda kukola omuwalabu, tekisoboka. Gavumenti tesobola bisa zaamu bakadaama bakyasinza okuleeta ssente mu Uganda. Kati ekiringa bano abawala abato okwagala abasajja abakulu tekigenda kuggwawo, kigenda kubeerawo. Oyinza okwesanga buli mukazi, buli muntu ampuliriza kaakati nga muwala nga yali agaddeko omusajja omukulu, mwenna abampuliriza nga mwali mwagaddeko abasajja abakulu, naye ng'ekyabatwalayo oyinza okwesanga zaali ssente. Mbeera muno omuwala omuto nga yaagala abasajja abakulu, omusajja n'amukolera nagamba omusajja oyo wadde mukulu naye ate nze alabikira bulungi okusinga n'abavubuka. So kino weekiri tulina kulaba kiri kitya. So tugenda ku kya mwami Kijjambo, nti wano owa siniya fayagadde mwami Kijjambo. Owa siniya fayasooka ne tumanya ayina emyaka emeka, kasita aba asusse emyaka 18, kati ng'oyo mubeera muyina mubuuliza mulaga bulazi, naye tewali tteeka ligenda kubeera nti lisobola okusiba ono mwami Kijjambo, kuba ye ayinza okubeera nga ayagala baana sayizi ezo oba ayagala bakazi sayizi ezo. Watulabye abawala nga myaka 15-16 nga ate bakyasinza okwesimba masajja abakulu. Mwalabakawo vidiyo y'omuwala lwakuba yavaayo ne yeetonda, yali mu yunifoomu, covid bwe yatandikira awo n'agamba batutadde tuzzeeyo myaka 2, n'agamba batutadde mu covid tetumanyi bwe tuddayo, naye abasajja abakazi abafumbo mutwerinde. So n'abasajja bano abafumbo zengera ne ngamba nti nabo oluusi zengera ne mbasaasiramu nti abawala ennaku zino beetega mwana myaka 15-16 ne yeetega omusajja ye ng'agamba nze njagala kubeera nga nina nange nina kenfunayo, njagala kugula smartphone. Muzadde we tagenda jimu, era omusajja ajja jimu, naye ng'ate n'omusajja tajja kubeera ng'amala gakwata ssente mbwawo omuwala ab'omuwala, no, ajja kubeera ng'amuwa, naye nga naye alina ki expect, nga yeena embeera eriwo. Era tebabalimbanga, ne bosanga musajja mbu simanyi alwanirira ddembe ly'abawala, naye yennyini alinayo omuwala omuto gw'ayagala. Naye alinayo omuwala omuto gw'ayagala ebisimanyi nwanirira ddembe ly'abawala nwanirraki, alinayo naye omuto, kuba y'embeera y'ensi. Buli bwe tunaategeera embeera y'ensi etambula etya, bwe tujja okubeera nga tumalako n'ensi. Kati ne wabeerawo ate abantu abagambye nti Kijjambo ayagala kulemesa mwana somero, abasajja ng'abo beetaagisa kusiba. Nze mbabuulira nti omwana kasita asooka emyaka 18, wane Uganda tewali tteeka limusiba, oba mu nsi yonna tewali tteeka lisiba. Ne bw'abeera ng'omusajja alina emyaka 9 n'ayagala omuwala wa myaka 18, tewali tteeka limusiba, tewali. So kaakati embeera ng'eyo ng'eguddewo kibeera kitya? Ate temugenda nga mu bintu bya balimbalimba ne bagamba nti ate oyo basobola omukola ekintu, ate yamuggye mu ssomero, ate yakozebwa ati. Ebyo byonna tebikola, bajja mukwata, bayinza omukwata nga wiiki emu simanyi bamutaddeyo genda okulaba ng'avuddeyo. Kaakati omuwala n'avaawo naye n'agamba nti nabo kye baakoze ne bafuna muganda waabwe n'afunyisa muwala we olubuto, bamala okufunyisa muwala we n'ayagala muwala ne bamufunyisa olubuto ayite balugyamu. Kaakati kankulaga ekizibu, olaba nga bw'oyogedde mu vidiyo eyo, ne kibeera nga muganda we yafunyisizza muwala wa Kijjambo, nga muwala wa Kijjambo ali bio 18 ate ye bamusiba.
ate kijambo ne batamusiba naye nga gwolaba age difference y'amaanyi kijambo ali nkaaga mu mukaaga ono omuwala ng'ali batugambe emyaka nga 18 akitegeera okujjako bw'abeera nga liberity naye bw'abeera emyaka 18 age difference emaanyi abeera nga age difference ya myaka nkaaga tebamusiba naye ate kakati ono omuganda oli bw'abeera wa myaka 20 nayagala muwala wa kijambo myaka 15 ate ye bajja mmusiba so njagadde akantu ako mubeere nga mukamanyi kabawoninge naye nga bino ebyabashuga mami shuga dadi byo bwebiri naawe ampuliriza wali oyagadde ku musajja omukulu naawe omusajja omukulu ampuliriza oba omusajja ayina wali oyagadde ku mwana omuto yembeera eriwo tuyina kumanya nti ekyo kyo mu butonde bw'ekitobe kiri kati n'abakazi abakulu batandisa kwagala bavubuka bato aye n'abavubuka abato batandisa kwagala abakazi abakulu era nenyongero bagamba nti ebyo naye bagamba simanyi bano balwanirira dembe ly'abaana bikibikibi okujjako ng'omwana ali biro 18 naye abasajja bennyini boosanga balooya bennyini abo nabo baagala abaana abato okusanga looya wa myaka 5 naye ng'alina omukazi wa myaka 20 yembeera yembeera kijambo obeera bukoma nsimbi mu tawuni olina emyaka 6 ofubye nnyo okubuzaabuza sisita waffe ali mu siniya 4 omutute muziroji ez'enjawulo omugulidde essimu kimanyi vidiyo eno egenda kutuukako mu bitiibwa bawalabo mbalaba ku tiktok bagikusindikire bagikulage ntwala omukisa kuno mbategeeza oba okutegeeza ti muwala omuto Rose nampangira da brother wange amazeyo wiki namba amazeyo wiki namba wa brother wange ate ali lubuto lwa myezi 2 mugeza ne mulugyamu nawe njagala okawulire